Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Lugero lwa leero lugamba, Enkobazambogo Zejjazoka mu Bunnya. Embogo okugiggya mu Bunnya, basala ddiba lyayo ne bagisitula. Omuntu atalina amuyamba, bw'agwa mu kabi ateekwa okwerwanako yekka okweggyamu. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.